era abasajja abo bagenda tebagamba mwene suit ya bali abazungu abazikola bamanyi na bino nti business ati emyufu ki ekyasookawo kati bwogenda mu paalamenti ojja kusanga ng'entebe za green baddippi bonna bibyabusiru era infact mu 69 Ben Kiwanuka yalagira omusajja nga baweze Democratic Party n'ayita mu Masaka poliisi n'emukwata yamutwala mu kkooti yambadde kala za dipi omulamuzi n'aluulinga nti green ne white si kala za dipi n'abasiraamu baga nti engoye z'omujjana green na white badipi baligenda mu ggulu ebyo byammwe ebyo ffe tebitukwata nako ebinigeria mbayagalako ebintu ebyo ebinigeria bizanyaliyo life nogitegeera ddala nti omugagga bazanya batamidde batamidde era batamidde omwenge bagunywa oguliriyo simazi agali mu cupa omunigeria gwolabira enyambala nti bwe bazanya nti kati ono executive musajja ali mugundi era amasuuti gabageego nesaati zaamu bazanyalife bwe yagala okubeera omwambazi omulungi labira ku basajja abo abanigeria bino ebya king ebyo byebazanya ebyo bisibibigendemunyo ebya tradition baba bavuma baddugavu nti twali primitive naye njagala bino ebya life sajja natamidde saati egendera mu suuti era nawane uganda baba bagala kulaba omuntu enyambala entuufu balabe tamala emirundi kubanga abayambala ekiiomala nti kanakana bajja kattira bwereere nti azanya mutemukamanyi bajjakabitenta omutwe ate nti nagenda kulabanita ngaate byaggwako dda babiranga kubukedde embirabira kubukedde gyekalaga yodda bakabetenta omutwe yes bw'oba ogegenywa kali yuki alina okuyimba oluyimba lw'amayinja gataliwemuliramu if you want you admire me present me as I am genda ogegenya nyoko ne kitawo nga bazaala bintu bajasi nze amwe fayita nsooka ne mi risikiteeka amwe fayita era mugamba buli bino byonna ebyabannantaba si yesu gye muliko wandika akatabo kange nebakagula ne bakamalawo mangu mafia panic yes naye mbagamba nti abali agurupu eno egyoga abantu mu gavumenti ensobi yayo yali eki nga bwe bakujja mu kifo kino ne babbawo sente nga bakutwala mu kirala nembazanya nagaana okgendayo nebugaaweno serious people yifa mwe madman ngonkubye gwe mubukidde ate ompa otya omulimu mbumiliyoni ana nkuttiramu okujako ngaekyo okimenyeewo sooka okimenyeewo becauseyes bwe bujozi bwabwe nti odira lukwago n'omujjamu kuba primary secretary bwa heref n'omutwala mu education byatasoma ngenda wange kubanga sente bazijjeewo wano lwaki omupiira kugwera wange mu katimba noli azikomyawo 5 billion zeyabba ezankubi azikomyeoba batazikomezawo sikola bwokkiriza bakupama ne ku mutwe bakufuka ne gundi kakati bajja ne bakozesa ekintu ekyo naye mbagamba ebintu bibiri nti bannange ebbukya y'embizzi eyamba abasiraamu ku kyalo indirecti abakafiri bwe bali embizzi yaabwe atunda ennyama taseera naye mbaga nti ojooga omukazi naye nga mu famire yaabwe temunabaamu mwanyina agaggawala oba abaana be nga tebannafuna sente bw'ojooga omukazi abaana ne bagaggawala bajjawo ennyaabo kati nobabuuza nti bannali mujooga nga twabakuza kakati nebaga nti baasi enkadde ku kosi enkadde ejjamu kondakita wa baasi ne drive ejoogo kuba kati abantu balina olutanity bo nga tebabitegeera bonga bamanyi nti ekibajoogesa abantu gundi Museveni bwagwa be bawamba bwebaba tebawambye beesi ye yakitwala kati wagenda okujja omwana atali wa mukazi wampeta Bobi Wine yabatawaanya kati Bobi Wine yabatawaanya be mwajooga mumwali mujooga baaki erwaki mwali mujooga abantu ate tirabaga nti omukazi bwano bennaku ezi naava ewuwo bwomukumi awutabayooyo kubanga ategeera nti omusajja abaddanga obyo bwatyo nga newaffe sizimbangayo kati wadde akunyaga ategedde ntiolabaabaddemujoze yenabavubuka mmwe mafiya buli gwejoze bwe balowooza byangu nti bwe bakuwa omulimu
mbagamba nti bana bange ba okimanyi nti oyinza okuweerera omuwala n'ayingira emakerere n'afumbira omusajja omulala gwe n'omusonyiwa singawo naga ntajja kulya ebintu by'abaana bange omwana wange byabwerere bwe tuddeyo eka nga mutujozese tugulya abakazi baffe nabaana baffe eki kyabakuumye Museveni nti nalaba nga asiitaana ng'oyo omwana aga navumye nalweiso navumye mukyala we kati nze yavuma first lady atumbira mu state house nti eriyo meeting mwongere muvume ekitegeeza kino kitte kino kimenyi woba tokimenya musijja kujja mu meeting kakati obujoozi bwabwe butuuse nabaga atenze mpulitikitinga akatabo kano mukalaba kanaku za mwezi mmeka kakwate naku za mwezi mmeka naku za mwezi nga 3 February 2013 akatabo ako okalaba kaliko mulago 2013 mmeka 2013 nembaga nti lukwago tagenda kubeerawo permanent secretary wa Heresh bagenda kumujjawo waliwo ssente zigenda okujja muheresi tibayinza kuleka ambwe neebeerawo embwa tibeerawo wali ssente bubukabe balina okubeerawo wali ssente what has happened era lukwago baamujjawo n'ojja lukwago ku nnyonyi ne bamutwala mu gundi ekireka ne bamuwa obutwa ne bakola banoonya bubuka nti kakati oyo olowooza tabakolerako abakema era kakati ekiri emulago baminisita babiri balwanira biliyoni 9 ze baabawugula eddagala kyewawandiikako nti lukwago ajja kuvaayo waliyo ssente embwa tebeera wali ssente embwa oyo bagijjawo bujja embwa tebeera wali ssente embwa eyina abaana abasoma gurupu ya mafiya eri very selfish ejooga nnyo eringa erowooza nti tulina gye tulaga kyetanafuna kiri eki kutta muntu singa bali kwansasaiso kani okalaba kano nakawandiika ddi the invisible force nakawandiika ddi kasome Invisible Force. Yeah. Wakawandika nga 22 July 2016. Nabagamba nti mulimu force. Eriya guli gwali mukono invisible hand. Kena soka mu 2016. Bwe natunuli ya government yenu. Manyali ye bweru yalabe umpiro obulungi. Nenjira pa mulimu mwezi. Satu. Government ya Museveni mulimu satu. Naye mulimu omuntu. Mulimu ejje libakuba nga tebamanyi likuba ejjoogo lyabano buli bwe bajja omutwe ba buli bwe bajja omutwe ba ne baga mutunuulire Amiri ekyambadde mwamulumba mukalu ne mmusimbako omukyala omukyala n'ategomya Amiri ekyambadde omukyala ng'akozesa bala disimu Amiri n'alaja ne president munnayi bantu wala bantu akoze namu emyaka 3 kaakati olw'okuba tebali sensitive omukyalo lwa Amiri omuwangula ali mu ministry ye education. You think Amiri is happy? Is not. Is happy? Is Amiri a happy person? No. Nembagamba nti sekandi baleeta consignment ya t-shirts nga zize owa president neza sekandi vice ziri wamu. Nakalima ne bamugamba tuwe ssente tukiriyalinge consignment naga mukiriyalinge za president zokka. After all, the vice president is going to fail. Ununga bamu kwa mugundi, mu vision bamu bau kumuogolosa. Enforce ya kumia wa second. All of the NRM leaders, candidates in Masaka, were trounced, except second. Nemba buza mumanye ya enforce ya kumia wa second. Enforce ya kumia wa second ya jema zao kubala. Nti kodja kada kakasa second wa mujau, Museveni ya jafu next year, adirikata kama wa vice. Tiruachi ye muno ya chigenda mkutesha tulewa. Force ya baku bema saka ba. Wa Amiri ya ba. Na balumba nantaba. Muka tabu muna mkuguli. Nantaba ba mulumba na duka ni mchibina. Na agenanga independent. President na kuata drive wa nantaba na muteka mwerikopata na mwetolo za disi. Nantaba ya kuwa candidate wa Museveni. Ne difference ya ulubu mituwaru mnana. 80,000 votes. Ani yabakubirayo? Force eno. Jena bagamu. Invisible force. Ba! Buli wabaji umutwe. Ba! Buli wabaji umutwe. Ba! Nibarumba biandana. Ba! Nibabakubirayo. Nibarumba mkasamururi. Ba! Nibabakubirayo. Ani yabakuba? Invisible force. Invisible force. Bote bajimanyi yabakuba. Akosika akubiri. Ni mkuwandi kilakano. Akabakaita. Bakaita. Okalawa kano nyabo. Bakaita the oiro. Bakaita the oiro. Kas. Nimba ga kawandika diye mabega. Mabega. Ya kawandika anga 12
September 2013. Nabagamba, nti ensi yonna kasitefu na mafuta mu Afrika. Gajigwako nga tetegedde. Tuchita the oil curse. Curse, a resource cannot be a curse. Nga mwanga malaga jirina. Why in Africa? Mwichemuta mayu nti Central African countries zaina oil. Zona, njafu mpizite, oil ya lagawa. Abazungu bayinza okwexciting nti oyina amafuta mangi nga tewali. Bayinza okugamba nti giyegali naye tekinologi yaliwo tagajjayo. Kuba teri akamanyi bungi bwako. Naye kye tuyita oil curse, you embark on ivory tower projects. Eddwaliro epya, mulizimba ku billions, flyovers, entindo, biki byonna. Kakati mwe mugenda okubala ssente nga amafuta gaggwayo dda musigazza n'amabanja. Tuchita embarking on ivory tower projects, which I'm seeing. Nakawandika di. Nakawandika. God bless you. Also on 12 September 2013 at my home at Kabalagana. Umayi, bulikata mwaka mkogele ya kuru bili mwena kawandika. Waba jabukile imi nga jebujia. Yes. Kano urubili zeruli. Wa umuli anofu ni chilo oze chiwandika. Mutika kuru bili. Uwembe ramu waka. Era mabili zina mugambi, nti ndagidde omuserikali wange ali ekyengera, twalayo summons as receiving. Ndagidde omuserikali wange ali ku gate e Wazana, twalayo summons as receiving. Ndagidde omuserikali wange ali e Kabalagala, twalayo summons as receiving. Ndagidde omuserikali wange akume nyumba yange y'omukyala e Kalagala, twalayo summons as receiving. Tewe kwa santi tewandabi. Tanalabikako. Wakodiyo chia, wakodiyo msirika wangu sirikali. Kala aziise mugeti azikanyo kiyo. Ata anana sainiinga konti azizi. Ata kutu sainiinga. Mbanga bagale kisipate mbubafu mbinuli ya gana. You can't ring me. Anybody can be anybody on the phone. Come to me. I'm a rabbiting citizen. If I can produce lawyers, I'm very brilliant lawyers. Nza zagara mateka sigamanyi. Even if I disagree, amateka yeruru ye gwanga. Biri mbiina, na ya amateka yeruru ye gwanga. Kwa hina kunga anakenda yo. Haa, konga mbiye nanyi ni shigaji. Kaya kati kamba uri. Kano, kalawa kano. Kano. Joseph Tamale Mirundi. Authored on Saturday, Wednesday, 30th January 2019, completed at 4 p.m. at my home in Kabalagala. Bango of Uganda. Kakati kasuri kano kalaba ande chikule chikali musibino eh hey. Na politiki ndikada agali mutwabu I predicted ndikada ga isiko yizintwabu lwakuba mumwino okudde butono mwika kutomera mu weunya I predicted that kada ga was heading for twabu nenji wandi kubanga nze no buddo butula no tubagamba nti gundi alike mandwa aliko chite wali I just sit down and analyze issues tikakati mukamba kuti tokole nantaba basoka kusaba amadikarias muzi jukira abaka parliament bali mu danger kulika bali mu danger na abatali because these people forget so quickly nti at one time parliament was demanding armored cars. Why? Because of insecurity. Have we got any statement from security forces? Insecurity we do. We even dug deep in our national coffers. The cameras everywhere. Why? Insecurity. President Nagant, whatever border could have made sorting. Ngachikwata ku Nantaba or by ye Nantaba takwa to wakuba mukola mu meto. Aye Nantaba bamukola mu meto. Kakati Nantaba alebi ya mugo. Agambye bodyguard we kuba masasi mu banga, bodyguard we is a profession. Aganye kuba masasi mu banga. Nti sijja ku provoking abantu besimanyi. Kubanga yizo kuba masasi mu banga ni tukola ki? Atenga baba tusinza manpower. Sina je nsubira manpower. Sijja ba provoking. Era bw'osoma katabo bakayita The Art of War. Kawandikibwa a Chinese Jeno Sanzu, a mere capital Muatan Gaista Nazari. Never back at Josam Lungas on 77. A Majaga Mirikaga, Majisina to Akasoma Muda, the party to be Vietnam. Sanzaku Gamba,
tuye nukulanga mizinga jamu labe katuma icha akubira nisho kubwa anunya uli wabana umuanu kule umusirikali yabadimu tuufu nantava najyo umusirikali mumoto yena ajefu gira na agenda kupolisi nisho nisho chidirisike nti ato lede yuwa inifia ato umusirikali yine mundu atina yomu guliemu nane abakazi banyinga mangu atwala banti ya mkubi mkumera baba atina juki na nteri mbele ya ashaguru ana dayawe gaizi wa mute polisi abagambi wali wangu ba kabanga jie situsi bagenze nanta batali iku baso mtu kube mazo kusiba bafumiza bilipoti bifu yaba dene mundu yaba dene achi kati where do you bring nanta ba andi wabata ina musango polisi muite ya polisi statement agani president ya mulaki detuva mungu ate shikwe kusosinzikere ni batu ulira umayifu batu gamba nti omuntu alinanye omukulembeze tamutegera tuina betuita ba mountain dwellers nti omuntu aliye wa mutajaza musomye mutajaza talabanga kumuzikiti gwe chibuli akulirawo if you want to shake rear view of chibuli mosque gende na mirembe omuntu alinanye omukulembeze tamumanyi nalo chitamanyi museve mbaba ziyaita manyi museve besi tamanyi museve mbaba zitamanyi museve because they are abantu baita mountain dwellers basula ku rusozi wa guru tebamanyi topu yalo ate nasula ku topu yoro rusozi nti oli wali ginde oli ruddawo omuntu ali ku popo pala balubaga wa guru kirije tajira bangako kakati mutunule enkola ya museven nze banwanyisa nasikaze motoka zange na abasirikale no musala lwaki yabategera nti bayinza okunzita that's what he does. Yabatunulira naga sinze obukolo obukulidde nga abajozi ate nali njabatta ninyo bako kubana abo nzite kumu muntu nesonyire ddala bamulowooza mbu bamujyana kwa bamutwala wano abantu banyiga bantu banyivu mukakanye ku bujozi wazze okukyanga embuzi ku kyalo nanyini nti tajja kuseera eki kyemba mutegera mukakanye ku bujozi kakati nze yandekera ebintu byange byonna nebogera ine nyonda ine kinaga ekikubisa omuntu musibene okusinga kitatta nebawumula akalaki nebagamba kontrakiti yetu gikweke nabagamba nti sijja kusayininga zino eya mirundi eriwo nga bote bamanyi nti bwosumulula enkoka okujijja mu gundi mukayumba muzi sibira to obogibonereza yes yakimanyi nti if I'm not under control nti emmotoka ya UC nga njiina nemitale polisi nga njiina tewali musajja agamba nti mpasa omukazi nga kyayina empeta ya bba kyasooka agisuula nga tekyayagala bba naye gwe kolaza nti waliwo opposition yayinza okwogera nemirundi ali mu UC akunywa miritale ekyo bantu banalwesa tebakitegeera ono muyeekera yakitegeera nti kamuteekeko lebo kale yabikomyewo tulabe ntegeere nti agenda era kati batandise okwogera ebyobusiru bagambyeogendagundi yampadde omulimu no kankubuulire ate era basiru bwoga nti kati nali agenda mu busiraamu kitegeeza obukatuliki bufu if a man like me abadefending ansala to defect nemukyogera you are idiot tebakyogera bakola batya osirika busi anti mwa bakazi kasoka nti jeni nga nguba kuba kati jeni omumanyi hey. Era obutajja bwo biwaini mukama bwe bumulesa okuba w'amaanyi kakati tuguse ekyono kakati abasajja abo mu gavumenti muli mwezi military intelligence erabika ekolera nantaba yiso eina gwekolera fuwanulizo nanaza mbamanyi aba yiso kaka yali azze nga akola bulungi ne bamuwamba polisi yo yono ye yasuddewo nagandi bana musajja twamusembu kyamu kakati mugenda kukola mutya kubanze mbagamba nti omuntu yasoma elementary intelligence yali sose kola kintu kimu one sebulimeya polo yasula wakiso kubanga pikipiki yewoggana before I make any conclusion sebulimeya yasula wakiso nti yoba nedda bwaba yasula wakiso tasobola kuyisinganya na nantaba ava adda Kampala namuvaako mabega ekitegeeza nantaba gweyalaba ava mulala okitegeeza kyegaana bwabatayinza kuvena ate namuyitako namuvaako era ba military intelligence bawulidde nga mbalizoninga bwentyo ne bakuba mu red paper
nti Sebulime yalabibwako ejjinja ng'agenza okutunda ennyumba ye bakwate kino ekyange yes bibatabuseeko kakati ono gundi mugendewo omukulu w'essomero omukulu w'essomero yagambye Sebulime abadde ajja ku pikipiki ye nga agisimba ne mu muti awo n'alaba abaana be atenga yali abuuza jalaga kubanga intelligence yamu bali kunantaba nti yakyama abuuze abuuza bana essomero libaalabyeko omukulu w'essomero nga bamuleeta yo go somebi bamuyita Dolos mugende mubuuza omukulu w'essomero omutasobola kubula jalaga Sebulime abadde ajja n'alaba abaana be nti ye abadde ajjanga ayita bwatawo ate yeetaaga atya okuhayalinga services z'omuntu omulala amulagirire ebyo tebabireeta